Abaganda baalugera ne bagamba nti eriiso ly'omukulu awaddugala we walaba. Essaawa y'olwaleero maama wa Kyobe agamba nti mutabani we aleke omukazi abeere ng'agenda akole. Era ye agamba nti ekikazi ekyo kyali kyamutamaza nti era ewa Kyobe tewali muntu yenna ajjawo okuggyako iye yekka. Njagala mbuuze maama, essanyu mukamwana w'abanga agenze ayagala mutabani we abeere ng'awasa omukazi omulala, ngenda kukugamba nti w'obeera mu bufumbo nga nyazaala wo takwagala. Muganda wange, ne w'okola otya ne w'okola otya obuuyi wa nsaano ku mazzi, kubanga buli kontu konna k'okola ye aba alabirawo opportunity eyinza okuba ng'ekola ki, ekuleetera okuba ng'efuluma, ng'ofuluma amaka. Naye ate era wabeerawo ne bamaama adda awo n'awala n'omukamwana nga waliwo ensonga. Omanyi abantu bano balina engeri gye balengereramu ebintu ebyawala. Era omuntu omukulu asobola okulaba n'agamba kati nno ono omuwala tagenda kubeera mwangu eri mutabani wange, ono omuwala ayinza okuba si mulungi wadde n'akatono. Gwe n'olaba maama kukuwalana nga tolina kye wamukola, naye nga maama takwagala, naye nga ye yalaba obanga ne Katonda yamulaga dda iwewe. Wave enjogera egamba nti eriiso ly'omukulu awaddugala we walaba. Naye ekisinga okubanga kyewuunyisa kwe kubanga ate Kyobe iye ayagala nnyo mukyala we, era ng'awulira tayagala kubanga mukyala we amuleka n'akola ki n'agenda. Kibeera kizibu nnyo okubanga musajja akkiriza mukyala we okubanga agenda, olw'ensonga olabira ddala ng'ekyegenda okubanga anona ebweru ate ng'ewaka bakirina. Agenda kunona ssente za bizinesi, olwedde bizinesi omusajja yakola ki, yagimukolera dda kati ku musajja aba ayagala mukyala we. Ngenda kukugamba nti kiba kimuzibu walira okubanga akkiriza omukyala abeere ng'agenda, kubanga omukyala buli wafuluma amaka n'agenda bw'ati. Ngenda kukugamba nti tulabye abakazi bangi kasita afuluma bwe n'agenda oyo aba takyali mukyalawo. Era kyekiringa kampa ekizampo y'abakadaama, oli ava e Uganda ng'ayina omwami we nga bassa bulungi, nga bassa kimu bulungi, n'atuuka ku kyeyo n'afuna bassekadaama ne bamuziba amaaso, oba n'afuna abasajja abalala ne bamwerabiza omwami we, ate ng'omwami we yamusindika bulungi okuba ng'agenda akole. Naye munnange olw'okuba atuuse eyo gy'atuuse n'alaba nga taata Nnaaki gwe yaleka e Uganda, oba taata Sandra gwe yaleka e Uganda, oba taata Shamira gwe yaleka e Uganda nga takyamujaamu, ng'alaba bali ate kati be bamusingira ky'olaba abasajja abasinga waba ayagala mukyala we, akalambira n'aluma n'ogwengulu n'amugamba nti togenda kubanga ogenda, kubanga abakazi abasinga weebato webeeyisa. N'atuukeyo n'afuuka ekizibu n'abanga ne bbaawe takyamulabamu n'amakulu. Bakadaama mmwe mubimanyi byenjogerako essaawa y'olwaleero, kubanga ku kikumi ogenda kusanga 20% abagenda okusigala n'abaami baabwe. So n'olumu basooka ne bagenda eyo abasajja ne babayisaamu eggaali, we bamala okubanga babasuulawo n'agamba kati nno kanzireyo ew'omusajja wange ajja kubanga ansonyiwa, kamale gaddayo. Naye nga mu butuufu we wali ng'ogenze eyo ng'akusindise bulungi, watuuka ekiseera n'omwefuulirako vumbi n'omwekyongirako. Kati ye Kyobe ayagala nnyo mukyala we, newankubadde nti ayomba, naye ate ye muntu atayagala kubanga ata mukyala we agende, kubanga amanyi ebizibu ebikirimu. Omukyala agenda tuuka eyo bamukwana abasajja abalala, sinakindi bamwerabize Kyobe, Kyobe abeere ng'akola ki, ng'amusuulawo. Kaakati omusajja omulala aba ategeera agamba ono omukazi sigenda kubanga nkola ki, nga mukkiriza kubanga agenda kabeerewo e Uganda, katubeerewo tujja kubanga tutoba mu mbeera yonna. Naye ate maama agamba nti n'okukomawo mu maka gano takomawo, omukazi yakyafuwala, omukazi yakugobako abantu, nzenze kanzeeyasigalawo. Naye okusinziira ku Kyobe nga ffenna we tumumanyi,
omukazi oyo asobola okubanga amugobako abantu unless nga muloge aho tuyinza okubanga tuwulira naye okusinziira kyoba engeri gye yeeyisaamu engeri gy'ayombamu tewali mukazi asobola kubanga amustopinga nti abantu bo tebajjawo wana ate nze n'okusinziira we nalabamu omukyala engeri gye yeeyisaamu erinnyazaala we si ye muntu omukyala omubi kubanga osanga omukamwana muganda wange nga si mulungi wadde n'akatono nga n'ennyazaala we ennyumba tasobola kubanga agiyingira naye ate okusinziira we twalaba omwana ow'obuwala ono ate ye nalaba wanjawulomuuko kubanga maama najja n'amugamba nti TV yange yaweddeko omuwala najjayo 8,000 n'agamba nti maama kaŋŋende walingi kusasulire ku mukamwana atakwagala ŋŋenda kugamba byonna abatasobola kubikola era akugamba linda mutabani wo abeere ng'abikola ki ng'abikola n'ekyokubiri bamanyi n'okugamba nti mutabani wo lekeraawo okuba ng'ojja nnyo wano leka mutabani wo w'anaabanga akwagala ajje anaabeera ng'ateekawo excuse naye ate nze ku kye sinnaba kubanga ndaba kwani ku hafi kubanga maama wa Kyobe ye muntu atava mugana amaka naye ate era omuwala n'asigala still ng'amuwa respecti nga nnyazaala naye nga welcome to Training TV series yugi webale kulaba webale subscribing if you haven't subscribed it ngenda kugamba osuwa bingi subscribing teka kakade anti buli wenteka yo video kuwa mukwabo abasoko okufuna notification eranga bakayise customer care akasangibwao ku Trust Films eranga netubera ku reviews and reactions na yebale Saudi ogamba otya Harima ogamba otya Diana Florence na Mayanja Mdondo Lydia Madina Kago ya Beatrice ne Shamimu na Nyanzi Shadi ya Beke Dubai ndibo geza Lydia baby wa someone Harriet Oliver kwota de aboli mage chegegwa nulu ogambota sara ne Mrs. Hadija salinge jali ya nijana na mlime nampija Aisha babidi Gloria ogambota shamira kwota de na muju asmat hamate from Saudi na longo nakamia Aisha mbabazine praise ogambota provia mbabazine babidi shamira nyangoma alisi nyasuye asia na mialo sara rosemary at hire ni na muli rose watu wa maukota chumili Joseline ndivyo ogeza Lydia ne Pretty Warigan Yeruwero na kati Rebecca mugamba mtya kansubire nti muli bulungi essaawa eno omukulu Kimera azze n'asaba baganda be babeere nga bamukkiriza ayagala omukyala gwawuliriramu emirembe era atuuse n'okugamba nti Sophie yali tali ku mutindo ogwo nti era yali ayina okuba ng'amuyigiriza ebintu bingi njagala mbuuze we yali ng'atuma Nakimera yali talaba nti Sophie alina omutali ku mutendera gwaba abakyala gwabayagala nti era Sophie w'omulaba nti alinga housemaid ngenda kukugamba nti buno bwe buzibu abasajja bwe basanga bamanyi nti omuntu alabika obulungi omukyala eyakula obulungi omukyala gweyiwaka amata n'onywa nti yoyo omukyala aba agenda okubanga afumba naye nga Kimera okusinziira abakyala engeri gye bamuyisizzaamu nandibadde musuubira okubanga yafuula Sophie kiki kyayagala naye ate Kimera yo olw'okuba nti ayagala nnyo abantu abalabika obulungi era ng'alaba nti oli omukazi tajja mu sayizi ye era nga tamugwana naye n'atamanya nti ebintu bino ebirungi ebiseera ebisinga tebirina makulu era tebaba na ba respect na baba bwe era njagala nkubuulire abasajja bangi b'olaba eyo naye nga mukazi w'ewaka gw'alina nga talabikako ng'abakazi baalina bapepeya nabo abalala balabika bulungi naye ng'aliyo owuwo ow'ewaka si ali awo nti mulungi naye ng'amuwuliriramu emirembe ng'amuwa respect newankubadde agenda n'abojjererako ebbali naye nga ye alinayo oli ow'ewaka ate abatali ku bano ba hafi kakati kyekyo omukulu Kimera kyaleko essaawa eno alowooza nti obulungi beauty okukula obulungi okulayika obulungi okuba ekimyula nti bwe bufumbo naye mukwano obwo si bwe bufumbo omuntu yenna gwamufuula kyali ekyokubiri ffenna ekitugatta abakyala kibe eki oba oli mweru oba oli muddugavu eki nze abasajja munnanga awo we bansoberera era nga ŋŋenda kugamba nti kye baagala tebakimanyi naye bamuleke ye kennyini ajja kwejjusa agambe kale singa nnawasaamu Sophie.